famire ya General Museveni gyegenda okukoma okulemera ku byobufuzi nga basuubira okuba nti ebyobufuzi wano e Uganda bebukulembeze byansikirano taata bw'ataakwasa omutabani akwase omuzzukulu n'abalala abalijja gye bagenda okukoma okufuna ebizibu. In fact Uganda egenda kuba kaluubirira nnyo okuleka mpozi nga tebayiga buyizi tebasobola kulabira ku ebyo ebibaddewo mu nsi yonna, naye bano tebagenda kubeera na mirembe singa munnange balowooza nti ebyobukulembeze taata bw'atanga omwana akwata nga bwe bageza kukubeera nga bakipulaaninga. In fact nze nnyinza kubagamba bwe nti ebyokusala ku nnyaanya envundu tebikola. Ebyokusala ku nnyaanya envundu tebikola. Bw'obeera n'ennyaanya katugeze mu kisero oba mu fridge nga evunzeko ekitundu gwe n'oleta togenda gisalako ddemu ogitereke. Okuleka mpozi ng'ogenda gikozesezaawo nga togiterese. Ate ebiseera ebisinga obungi okuleka mpozi ng'ogenda gisiikako naye n'okugirya nga mbisi oyinza obutasobola kubanga supu oli abeera alozezza ku buvundu buli. Kakati nze nga Uganda at large simanyi ayinza kutuusa bino ku Muhoozi bagamba nti newankubadde ow'empaka akonama ebiri, naye ekituufu kiri nti mbeera mubuulidde nti bwe kiba nti kati essaawa eno taata already yalinga eyali tayalinga edda nti yakwasa mutabani, nsuubira okuba nti nno Muhoozi yali badde akibala nti already afuzeeko ku Uganda, era bw'atyo nannyukira kumu n'ekitaawe kubanga tebigenda kubabeerera byangu era bagenda kufuna ebizibu nga bwe tulabye ebyokulabirako ewalala wonna mu Africa ne mu nsi yonna. Bino nno munnange okubikubuulira bizze nga sinnaba kubeera nga nkuwa examples era nkubuulira Muhoozi ki kye yeesiga kubajjukira Muhoozi ali yekka talinaako family support endala eri awo gwe bw'okitunulira n'okyetegereza ate era yeeyagaliza yekka so nga ate waliwo n'abalala abakola ki abeeyagaliza. Kakati awo tugenda kubeera nga tutuukawo naye mu kweyagaliza okungi Muhoozi bw'atyo gye buvuddeko yatutegeeza nga mutabani we already kati bw'ayingidde amagye, ekyo netukitegeera ekitali kibi dembere, naye ebigendererwa mu kyo bye bigenda okubaviirako ebizibu. Bagamba ekiwoomereze kizaala enkenku. Bano bagenda kufuna ebizibu bye batalabangako kubanga history yeddamu, kubanga bwe tuli essaawa eno njagala okubabuulira nti Uganda gradually egenda eddayo mu mirembe giri nti amaloboozi ag'emulugunya gagenda kuba mangi nnyo n'okusinga, kati n'obugumiikiriza bugenda kukendeerera ddala. Kibayita obugumiikiriza okukendeera, ekyo ngenda nakyo kikubuulira. Obugumiikiriza kati bugenda bukendeera. Bannayuganda luli baali beebaka ku tulo, bwe batyo bagenda bwe batyo ne babivaamu ebyotulo. Kakati ne juzi Bobi Wine yatukakasa nti n'emmundu naffe tukola ki? Tuzisobola. Kati obugumiikiriza kitegeeza bugenda bukola ki? Gaapu egenda ekendeera. Naye kati okusinziira ku ndowooza y'abano n'engeri gye baabalamu ekibalo kyabwe, balabika ndowooza munnanga akapande baakasoma bubi. Akapande baakasoma bubi era nga eyinza okuba nga aro baagikyusa ng'ebatwala mu matongo naye nga tebakimanyi. Aro yakyuka dda. Mr. Bean yatera ng'okyusa obupande obulagirira emmotoka ne zigenda zitomereganira eyo. Mr. Bean. Kakati munnange Mr. Bean ayinza okuba yakwata dda akapande n'akakyusa ne bakasoma bubi. Munnange Muhoozi wona atukakasa nti mutabani we essaawa yonna agenda kufuuka UPDF officer era ng'agamba nti mutegeke entry ye, kugamba mutegeke okumwaniriza. Omuntu yenna anaakwata ku mutabani we yagambye nti anyone who touches him touches me. Omuntu yenna anaabaamu ku tteka ajja kuba ng'akutte ku ye. Muhoozi ng'alayira okufaafaagana n'omuntu yenna anaakwata ku mutabani we. Kakati jjukira nti ono kati tuva ku Muhoozi project tugenda ku Luhamya project, naye nga Sejjusa nga bwe yatutegeeza
era essaawa eno nga bwe bagamba nti mukalukalu tajja busera. Muhoozi agezaako okubuzaabuza ekintu ekyo era alabira ddala nti Sejjusa yakola bubi okubeera nga ayasanguza Muhoozi project. Kakati mu mbeera eno munnange bw'atyo yawandiise ku mutimbagano n'agamba nti get ready for a Mukyotara UPDF officer. Nsuubira okuba ndowooza nga yabadde ategeeza ndowooza oba bingi nti ali Brown mutabani we kati amuyita Mukyotara. Kakati n'agamba nti mutabani we alina emyaka mito. Yagamba my son is a few years. N'agamba nti omuntu yenna n'amukwatako ajja kuba akutte ku ye. Muhoozi bw'atyo nga akakasa. Kakati nti era still mu mbeera y'emu Muhoozi kwegamba nga bw'atwanjulira mutabani we ajjukira Sejjusa be yayogera 2012-2013. Sejjusa yali amaze okubeera nga tutegeeza ku Muhoozi project. Kakati wano mukwekaza agamba nti Sejjusa must tell us what he meant by Muhoozi project. Mbwalina okujja atunnyonnyole atubuulire kiki kyategeeza ne Muhoozi project. Kubanga alaba nti kimukwatiddeyo omaye kugamba osobola okuwakanya ekintu. Kakati olw'okubanga olabira ddala nga kyekimu naawe kyokoze ng'oli bwe yakyogera otandika okwekazaakaza. Museveni yeekazaakaza kubanga ye kennyini yatugaa nti ekizibu kya Africa be bakulembeze oba abafuzi abaludde mu buyinza kati n'afuuka ekizibu kya Africa namba emu. Kati ate ffe engeri gye tuli tumuli kumpi ate ffe n'afuukira ddala ekizibu omugugu gye tuli era ng'amawanga kati nga Kenya, Sudan, Congo, Rwanda bonna bamulozezzaako kugamba influence ye kyentegeeza kiza aba afuuse ekizibu kya Africa kubanga emirerembe egiri eyo era naye gimuvunaanyizibwako butereevu eri abo abamanyi ebigenda mu maaso musobola okujulira ku ekyo. Kakati Muhoozi mukwekaza bw'atyo nga kugamba alinga ayagala kugamba abantu bajja kimugamba. Sejjusa yatugamba Muhoozi project tebagenda kutandika Rohamya project ate kati nga yeeriwo kubanga already akukakasizza mutabani we ono bakoze eki bamuleesi era n'agamba nti anaamukwatako yenna ajja kuba akutte ku nze. Kitegeeza nti gwe tosuubira nti ono agenda kuba ku ranka ng'ey'abano abalala bagenda kumukuza bukuza nga kijanjaalo era agenda kuba yatandise dde obuvunaanyizibwa oba okumanya ani yaani n'okuteekinga decisions ezimu mpola mpola ng'era Museveni bwazze ng'akola mutabani we Muhoozi nga alinga amuyigiriza eggaali ekizapo gye nakuwaako ng'akwatiridde ku kitebe bw'ati nga ye atudde ku kitebe ng'ono akutte kaliya bw'ati ng'agenda amulaga nga bw'amutaamu ava ebigo bw'atyo ayigirira okuvuga eggaali. Kakati ne Muhoozi naye mutabani we agenda mutuuza atandika okubeera ng'amuyigiriza nga ne jjajja ayambako wali mpola mpola kati nga bwe bamulaga buli kimu era nga n'abasinga obungi bamutiira ddala ng'era Muhoozi babadde bamutiira ddala kuba bambaddi bandi bonna babadde tebakola ki teboogera era beereerwa abaagezaako kubanga bakola ki ne babakwata ku nkoona. Kakati ekyo munnange kitegeeza nti abadde munda ne influence naye nga netukola ki tetumanyi. Abaali balowoozeza ku bukambe bwe Mutocha Chambers bo baali bayogera dda bakakwenza abamu ne bawakana paka juzi ejjo ly'abalamu waakakasizza ku NC Buufu. Kitegeeza nti ebyo byonna byonna bibadde bigenda mu maaso nga tukanya kwebuuza nti lwaki abantu babawamba ne babatwala ewatali Museveni kubaako kyayogera. Kitegeeza nti mutabani we yakibadde emabega ebbanga lyonna kubanga teri kiyinza kugenda mu maaso baatugamba nga tebamanyi. Kakati mbadde nkutegeeza nti famire endegenda kufuna ebizibu bingi nnyo singa bagezaako okulemera ku nsonga bagenda kufuuka wankindo kubanga bannayuganda ebyokusala ku nnyaanya envundu tebagenda kubikkiriza era tebigenda kukola era ennyaanya eyo tesobola kuwangaala nti already system yavunda dda nabo bennyini baavunda dda ye kennyini akirabira ddala nti gyensonga kindeku zinayogera ku Sejjusa kubanga alaba Sejjusa yayasa ekyama ekituufu kati nti nekyakola essaawa eno kyongera okubeera nga kikakasa ensonga ya Sejjusa kyongera okubeera nga kigikakasa. Kakati bano nti ebintu bingi nga bwe kutegeezezza nti boolekedde
olusozi oluwanvu ennyo kubanga ebintu bingi nnyo bikoze oba bigenda kukola ng'ekyokulabirako oba bikoze ng'ekyokulabirako okwetoola ensi na wano mu Uganda wennyini kakati nti bwe tugenda kukategoze nga mu ggwanga erya Equatorial Guinea ndowooza tugende mu Equatorial Guinea wayinza okuva ekizampo eyinza okuyambako ndowooza ku nsonga eno nkugambye nti obugumiikiriza bugenda kukendeera eri bannayuganda gye tweyongera mu maaso obugumiikiriza bugenda bukendeerera ddala kitegeeza obugumiikiriza bugenda bukendeerera gaapu eyo ng'egenda efunda twolekera akaseera akakazigizigi tuddayo mu biri ebyo jjukira ebibinja byabayeekeranga bingi bonna bakayiira n'abalala bonna baatandika okukola ki okubeera nga bonna balowooza ku kujjako gavumenti eriko kakati kino ekiseera kye twolekera mu maaso singa tewabaawo kikolebwa General Museveni kubeera nti oba yeddako mutabani we ne bamanya nti owange ewanyu waawo n'alima wagonda ate n'akola ki n'annyuka ne basalawo nti kati batandika okubeera nga bategeka kati nga bw'olaba bagezaako okubeera nga bakitegeka bakireeta of course nabo tebalina chances 100 ku 100 nabo already mu family mulimu emiziziko mingi n'obutakwatagana namba emu nga bwe tugenda okubeera nga tubyogerako nabo balina buzibu ki kakati mbadde nkutegeeza ku ggwanga erya Equatorial Guinea bwe mbaseerabidde 1979 munnange Equatorial Guinea waliyo okuwamba gavumenti ng'amagye ge gawamba gwali mwezi gwa 8 ennaku z'omwezi nga 3/1979 nga bwe nkunnyonnyola bino geraageranya ne Uganda kubanga nkugambye omwaka gwali 1979 wano mu Uganda kati gwe bala 1986 lwakuba nti Museveni yamala mu lutalo emyaka 5 ate gwe twogerako mu kiseera ekyo eyawamba ku mudumu gw'emmundu gavumenti eyaliko mu Equatorial Guinea ye yakozesa military coup mangu awo nga bw'olaba Amini bwe yakikola nti tewaliwo lutalo kati noono kye yakola kati gwe kitwale nti nno Museveni waba yayingira mu nsiko 1979 kibale nti ndo kati bonna political changes zajja mu kiseera kumpi kyekimu oba mu myaka gyegimu si wala nnyo ne Uganda nga Museveni ayingidde ensiko kakati munange mu kiseera ekyo 1979 eyaliko president ayitibwa Francisco Macia bamita Macias okusinziira ku pronunciation yaabwe ndowooza waffe ye Matthias Francisco ono nno yali kizibwe wa Theodore Obieng Nguema Mbasogo yali kizibwe kati bwe twogerako mu kiseera ekyo President Francisco Macias yawambibwa kizibwe we ayitibwa Theodore Obieng Nguema Mbasogo munnange bw'atyo yamuggyako mu mbeera kwegamba ey'amagye okubeera nga ge gawamba era ng'omusaayi gwayiika mu kaseera ako omundu yatokota kubanga waliwo amagye agaali gamukkiririzaamu nga President Francisco Macias kati nagana ag'ekiyeekera bwe gato ne geeyongera mu maaso paka munnange Macias Nguema bwe yakwatibwa ng'adduka agenda e Cameroon mu mwaka gwe gumu era mu mwezi gwe gumu kubanga ajjukira nti ennaku z'omwezi zaali 3 kudita neekola kineeruma amagye ne gaagala okuwamba gavumenti ennaku z'omwezi nga 3/1979 kati ennaku z'omwezi nga 18
mu mwezi ogw'omunaana mu mwezi gwe gumu 1979 kakati munnange Masias Nguema eyaliko Francisco olwadduka okwesolosa eggwanga erya Cameroon ne bamukwata kakati bwe bamukwata biki ebyaddirira nga bamaze okubeera nga bamukutte tebyali byangu yali n'akamu kubanga ono baamutira ku firing squad nejjukira amutadde ku firing squad ekizibwewe era ng'alina byamulanga nga naye kati bye bamulanga aliko essaawa eno Theodore Obieng Nguema Mbasogo bye bamulanga essaawa eno bye byamuttisaani ankowe nga Museveni bwe kiri nti Obote ye yamukola ki yamunakyalinga mu byobufuzi byonna bye yalangira Obote kuba ne mu kampeyini era kumulira ekinana nakugamba yayifaalingako Obote ng'omusiru yamwogerako ng'omugwagwa omusiru Museveni yavuma nti ebyo bye yayogerako nti ebizibu bya Africa be bafuzi abava mu buyinza n'ebirala byonna kati Museveni yabisaabaananga ebizigo tuyinza okugamba nti empitambi kubanga bituwunyira ziizi nti buli muntu yenna kati bimuleetedde okubeera nga awulira Museveni awunya ebyo n'omulembe gwe guwunya ebyo n'abantu be bonna bawunya ebyo kitegeeza munnange decent voices kakati awo nga tugeraageranya ne Uganda weeri essaawa eno nti obukulembeze buli tubulabye oba Theodore Obieng Nguema Mbasogo nti kumpi bwatandika bwajjako gavumenti almost myaka mitono nnyo nga ne Museveni naye ayingidde ensiiko kuba kati awo bya Uganda byakyankalanira ddala nyinza okugamba nti kati yali mu control Museveni kubanga eggwanga yalikyusiza ddala ne ligenda mu lutalo naye emyaka tugimuwa kubanga ebyenfuna byafa buli kimu kyadobonkana era nga yali accountable ku ebyo byonna kitegeeza nti awo eggwanga lyatandika okugenda mu mikono gye era yali amanyi yali ati kubanga yali asuubira okuba nti bw'awamba agenda kubeera nga ebyo byonna abikolako abitereeza kuba toza kuyingiza ggwanga mu lutalo nga tomanyi bw'ogenda kutereeza ekonomi yaayo ng'Amini yagoba obugobi abayindi ate ye yakola kibi nnyo okitegeera bwe kiba nti n'okutuusa kati bakyakirojja kitegeeza nti tewali yali akitereezezza obuuli awo kati okutwala eggwanga mu lutalo buli kimu kiziŋŋame abantu baffe kitegeeza era oba omanyi engeri gy'ogenda okuzzaawo oba okukompeseetinga abantu abafudde oba biki naye wano kyetumanyi obuwanga bw'abantu bwe batwalanga ekyamakulu naye ebirala byonna n'otwalwana naye ng'abantu be battira abantu baabwe abantu be baaliira ebintu byabwe bonna teri ate abafaako okitegeera kati nekireetawo okwemulugunya kunene nnyo ku gavumenti ya Museveni nti byonna bitandikira awo mu lutalo olwo kyovuga nti emyaka egyo ngimuwa 5 gije webizibu bye byatandikira awo kakati bwajja n'awamba ne tutandika okufuna essuubi kati nga mu Equatorial Guinea Theodore Obieng Nguema naye nga olwo kakati azze nga negwaddidde mu bigere anko we Francisco Masias Nguema amukutte amutadde ku firing squad bakubye bamusse kati bano baali bamulanga emisango mingi baali bamulanga bamu sentencing ku misango gya genocide n'ebintu ebirala gyegyamussa ne bamuteka ku firing squad September nga 29 ndoza nga bakayita omwezi nga gumu 1979 ne bakuba amasasi firing squad n'afa kati munange okuva olwo tuli wansi wa Theodore Obieng Nguema Mbasogo
ngera bwe tuli wansi wa Museveni mwe batuzaalidde mwe tukulidde mwe tukaddiridde mwe tuzaalidde abaana kati ebyokwemulugunya bingi nnyo awo. Kakati ensonga enkulu wano lwaki nkugamba nti n'obugumiikiriza bw'abantu bugenda bukendeera era kino nakireese ng'ekyokulabirako ekya Equatorial Guinea nti twagala okulaba coup attempts meka mirundi emeka amagye nga gegezaamu okuwamba gavumenti mirundi emeka mu Equatorial Guinea emitonotono gye tumanyiiko okuva 1979 nga Obiang Nguema amaze okuwamba ku mudumu gw'emmundu awambye uncle we Francisco Macias Nguema era bamuse ku firing squad. Kyentegeeza kyawo ti oli yali wa luganda lwe ne bamutta ku firing squad. Kati twogera ku booluganda okubeera nga tuli nti first family eyagala buyinza kati gwe njagala omanyi nti awo waliwo n'okuttingana nabo bennyini basobola okwetta busobola okukyenkya ne bakola ki ne betta kubanga bano nga bwe nkutegeeza nti nga bwe kiri nti balina nabyo ebizibu ebyabwe era nga awo oba oli awo nti ejja kuba advantage eyabo ababalwanyisa nabo baagala obbasuuza byo babirina. Kakati bwe tugenda mu Equatorial Guinea njagala kusooka kubuulira plots ezakku 1983 waaliwo ng'ogyeko eri kubanga jjukira nti already wano mu Uganda batugamba nti nno teri gavumenti wano e Uganda eyali mu peaceful transition tebangawo. Yensonga lwaki nkugambye nti eggwanga erya Equatorial Guinea tulifaanaganamuko kubanga era aliko naye yawambira ku mudumu gwa mmundu ate era kumpi mu biseera byemu Museveni nga naye alwana okulaba nga ajjawo Bobote n'abalala. Kakati 1983 waliwo b'officers abawerako naye munnange bano babasuppressinga basobola okubeera nga babalemesa 1983 yensonga lwaki okiraba nti Museveni ye olwava mu nsiko bw'ati ti bonna be yalowooza nti bano bayinza okuleetawo embeera efaanaganako bw'eti abo bonna zembuyaga ezikola ki zembuyaga ezikunta kayiira baani. Kakati 1997 era ne babawo ku plot endala era neeno munnange yalemererwa era abawerako baakwatibwa ne basibwa bwana Uganda bwe kiba nga kituufu ddala nga bakukutte nga ddala kituufu si byakulimba bino byabwe bya intelligence yaabwe y'ekibogwe bakuttirawo masasi wano Uganda era bwe walaba bonna bakutta abo ne bakulimba simanya bano abasirikale babadde bagezaako biba byakulimba ebyo wano bakuttirawo. 2004 waliwo era mercenary plot waliwo group ya mercenaries omwali Abangereza aba South Africa bano lwakwatibwa e Zimbabwe nga kigambibwa okuba nti baali baplaninga coup nga baagala kuwamba mu Equatorial Guinea era nga eno plot baali bagilinkingako Simon Mann ono nga muna business mu Ngereza be baali bagezaako okubeera nga bavunika gavumenti. 2017 era ne wabawo plot waliwo plot omwali abantu ab'enjawulo bannansi b'eggwanga erya Equatorial Guinea era nayo bwe bati munnange ne bagigwamu abamu ne bakwatibwa era nga n'abamu baakwatibwa nga bali Spain eyo gye baakwatibwa. Kakati nga bwe nkutegeezezza nti munnange bino byonna
bibaddewo naye kyonjagala omanye nti zonna ku attempt zino nti zaali nzibu nnyo okubeera nti kwegamba tuzitegeerako oba nga ffe nti bazitugambye nti eno ebaddewo kitegeeza nnyingi nnyo zibaddewo olwa political landscape mu ggwanga lino ery'Equatorial Guinea era nga gavumenti yo yeefunyiridde okubeera nti nno buli avaayo okuba ng'ayogerako naye nga bakiipinga batryinga kitegeeza nti gap ey'obugumiikiriza yakola ki yakendeera gap ey'obugumiikiriza yakola ki yakendeera kati wano Uganda nti gap ey'obugumiikiriza ey'abantu egenda ekendeerera ddala era nti attempt ezo kubanga oli akugambye nti oli gwe baakwata Francisco Masias Ngwema eyali uncle we emisango gya genocide emisango gy'enguzi emisango gya biki gyonna gye gyamuleetera okubeera nga bamutta bamuteeka ku firing squad kitegeeza nti abantu obugumiikiriza bwali bwabula kuva eri mabega ku bukulembeze bw'oli kakati ate ne bujja kuona yali awambe gwe bali balinamu essuubi nga Museveni bwe yawamba ntumubamu n'essuubi obugumiikiriza bw'abantu bugenda bukendeera kakati mu kaseera kano akasigadde tugenda mu 2026 njagala okukakasa nti obugumiikiriza ate bugenda kukendeerera ddala bugenda kubanga ne side eya opposition bagamba nti Museveni tumuwa chance esembayo eya democracy bagamba okukyusa obuyinza democratically kitegeeza nti obugumiikiriza buba bukendeeredde ddala kakati bano bannaffe abali mu kweperegeesa eno abali mu Muhoozi Ruhamya project nabo bali eno balina chance ezimmeka ez'okusobola okutuukiriza pulaani yaabwe kubanga nsuubira okubanga bwe mbukubuulidde mu bukulembeze bwa Ngwema aliko essaawa eno mu ggwanga ery'Equatorial Guinea Obieng Ngwema nti obunkenke bwabaddeko nga bagezaako kubeera nga bamuwamba nsuubira okuba nga ate bano nabo bagenda kuba ku bunkenke bwagala ofaanaganako bwe butyo tebigenda kubabeerera byangu ensonga lwaki nkugambye nti famire ya Gen Museveni ekituufu kiri nti bandibadde babeera bagezi kubanga olwedde bagagga bo bagagga kubanga kati Muhoozi mugagga kuba kitaawe olwedde yatukakasa n'atugamba nti Muhoozi agenda sikira 50% ku by'obugagga bye ate Museveni y'omu ku basajja abagagga era naye yeeyogerako nti mugagga kati bwe kiba nti Museveni mugagga kati Ruhamya njagala okukakasa nti yadde taata we abaasikidde biri naye ate Ruhamya ate mugagga nnyo ekyo kkiriza obagaana kubanga Muhoozi ye talina kye yasikira kuva eri sayidi ya maama we okuleka byasuubira okusikira eri kitaawe kati byalina bye bibye kubanga nabyo essaawa yonna bisobola okugenda singa ebintu bikola ki bikyankalana tannaba kutuuka ku liiri kubiri kubanga n'oli akyali mu lusuubo lw'okubifiirwa ebiri wano oba oli abo ebiri wabweru bitutamanyi naye wano e Uganda naye ye ate ono asobola okubeera omugagga okusingako ndowooza ku bonna kubanga yejjukire bukojja akasente gyekali jjajjaawe sente diriwo kitaawe sente diriwo kati kitegeeza ali awo mu bugagga ye ali mu bugagga babira bamutegese bulungi kitegeeza baba mugezi ye n'alya ewa kitegeeza asobola okumasuka n'obugagga bwe ate kati nabano nabo nti ensobi ze baakola mu kukuuma obugagga bwabwe nga mu ngeri y'obulagajjavu kitegeeza ate ogwe bagenda baba bukuuma nnyo asobole okubusanga era basala amagezi gonna baba bufulumya wano ne bagenda mu mawanga ge bakwatagana nago teri amanyi naye nga ate bo kati baba bayye ate bamusalira amagezi amalala naye kwegamba nga bwe nkugambye nti omunkenke bugenda kuba bw'amaanyi era chances zonna ziri ku saidi za Muhoozi ekimu ku bisooka ng'oggyeko pulaani ye Muhoozi ne Ruhamya project gye bagezaako kubeera nga kati bakola ki
beerula era kati tewakyali kubuusabuusa kuba twalinga tubyogera bwogezi nti ekyenjawulo ekiriwo oba ekibi ku sayidi ya Muhoozi ni Muhoozi ali yekka era yensonga lwaki okiraba nti aleese mutabani we taleese wa Luganda aleese mutabani we ddala wa Musa era n'akakasa nti ono wuuno olwedda atanze omusongako nti yaddako kakati ekyo kiri in line n'endowooza z'abalala mu famire Mama Janet n'abalala bali bonna abako ekyo ansa gwagikola ki gwagirina nedda tekiri lwakuba nti ate era still taata newankubadde oba jjajja ye yandikyagadde bw'atyo naye bano ate bali excluded singa taata abataliwo bali nnyo eri bali kati kiki yeesize bwe kiba nti ekyo kiyinza okuba bwe kityo kiyinza okubalekawo mu bbanga kuba kati akitegeeza nti ayite okukubaako bye yeesize eki yeesize amagye gamulimu 5 si gonna naye nga galimu 5 engeri kiri nti kati afunye obudde bungi nnyo obuli kuruutinga abantu balowooza nti eno layini esobola okumpuliriramu era n'omutabani kyobula nga bamuleese mangu era njagala okukakasa nti ono ayinza n'okuba nga already nga yazaala dda n'omuzzukulu asobole okwanguwako nti mu myaka 5-10 already aba yatanze okukola 13 oba nti omugamba ebintu ng'abitegeera kitegeeza aba already tewali budde taata agenda okuba nga aweza emyaka 40 already omutabani kumpi alina 2 okiraba nga naye already ali mu magye kigabugumuko ke baliko naye nga bakugamba nti beesize magye still beesize amawanga ag'okumulirwano bakozeeyo nnyo points kugamba bakozeeyo nnyo bases support points oba support bases eggwanga erya Sudan eggwanga erya Congo Democratic Republic of Congo kubajjukira nti buli kiyakulwanyisa kigenda e Congo tekigenda kudda wano e Uganda kirina kukolanga protection ku future ki biyinza kubaawo mu future eggwanga erya Rwanda kakati awo tugateko eggwanga erya Kenya tutya eggwanga erya Kenya for as long as government eriko Museveni agirinamu omukono kiba kitegeeza nti babeera balinayo obuwagizi era basobola okubeera nga bakozesa amagye gaawo okutaasa wano singa ekintu kiba kiguddewo wano singa ekintu kiba kikoze eki katulukozesa mpozibwa n'amawanga amalala nga Russia n'amalala kati ekyo kyebeesize ekyo kyo bakyesigidde ddala amawanga ag'okumulirwa bagezeza nnyo okuzimbayo nnyo forces ezisobola okuyambako wano naye nga ye Muhoozi katugeze family wise aliika ekyo naawe osobola okukiraba kubanga eriyo n'abalala abaagala layini yaabwe yebeekola ki yebeekwata ekintu naye kwegamba bagamba nti amamesa amangi tegeesimira bunnya naye ng'ebyo byonna nga bendikubuulidde awo nga nkuwa ekyokulabirako ekyekwetiryo jeni ku attempts ezibaddewo plots ezibaddewo kasookedde nga Obieng atwala buyinza 1979 kino kiba kikusiigira ekifaananyi nti abantu ng'obugumiikiriza buweddewo tokyasobola kubaddyekadyeka nti demokrasiya abantu beberondera mu bannayuganda as long as bakyayagala bebankaka sime bebakola batya mutugende mu kalu bannayuganda beesalirewo kubanga olidde bamaze okukakasa nti Museveni bamuwadde omukisa ogukola ki ogusembayo democratically ayitha bwakukwata jeeke obakkirize n'ebino ebyokubafeerafeera nedda kitegeeza nti n'ebyokubba obululu babitadde omwo nti obba bubbi ne weefuula nti bakulonze democratically akalulu okategeka kuwudiisa kwekweka wansi wa demokrasiya ako ne bakabuuka
kati obugumiikiriza buba bukoze eki buweddewo nti abantu bano olina omulimu munene nnyo bamatiza nti nedda banaye tuddeyo mu kalulu anti biba bya mazima na bwenkanya bamaze okukubuuka. Kakati awo muganda wange ndabira ddala nga Gen. Museveni teyandikoze kintu kya butwa oba ne bamuhoozi tebaaligezezzaako kweyimba mu muguwa kwetikka busungu bwa bannayuganda, kweteeka mu position bannayuganda n'obusungu bwabwe bajje babatomere. Bajja kubatomera na buli kamu ke balina kasansulukuke, kubanga bino birimu emisango ejja ddala newankubadde nga amawanga ag'okumulirwano balowooza nti gagenda kubayamba kubanga musuubira amagye okusala ensalo okuyingira e Uganda nti gajja kutaasa dynasty n'ebirala, naye agoba musajja munne obaako oleka mwezi n'akola kizi n'akuzzaayo. Ate n'ensi endala zirina ebizibu byazo, ekyo njagala mukinootinge nti Kenya newankubadde nga kati nga Ruto bwali nti asobola nnyo okuyambako ku Museveni, naye ate naye waali ali ku lukato. Sudan already UPDF anasedde okubeera nga bagyekokkola. Wano mu Democratic Republic of Congo already batandise dda UN ecomplaininga ku kukwatagana kwa UPDF ne M23 n'amagye ge bakkaanyako kubeera nti batwala e Congo bayisaamu dda, kitegeeza already balina ebigendereerwa byabwe. Kakati eggwanga erya Rwanda nsuubira okuba nti litunuulidde nnyo ebirikwatako n'okwegaggawaza n'okuyitimutuka okusinga ate ebizibu ebirala oba oliawo, kubanga bw'otunula ennyo mu ggwanga erya Uganda tebalina nnyo kye banonayo, tebalinayo ate bagenda kufunayo ki nga Congo eri wali ku by'obugagga. Gw'olowooza nti banajja eno okutaasa nga naawe osobola okugenda wali Congo, naawe ogabana booda ne Congo olinayo amagye weetaase. Kakati ebyo nze nga Uganda At-Large bwe mbiraba, era nga gubadde mulamwa okusinziira ku muhoozi kya ngeri gyazza ayintroducinga mutabani we ng'atukakasa amuleta ng'ow'ekitalo ennyo, era nga n'ayogera ku bya Sejjusa atunnyonnyole kye yategeeza ne Muhoozi project, kubanga already ensonyi zimukutte newankubadde bo tebaswala kati nga alaba ebigambo oli bye yayogera nakati naye already ali mu kukusa mutabani we nga naye bwe baamukukusa mu taata we okumuleeta mu UPDF nga beebuzaabuza ng'alaba kwegamba abantu bangwamu already kati nkoze ntya, nga ndabira ddala nga abeeyimbamu omuguwa bandiriddeko ke baliddeko ne basibamu ne bagenda, kubanga bannayuganda tebagenda kubabeerera bangu. Uganda weeraga kati essaawa eno kaseera ka kazigizigi nnyo nti ne opposition gye bakozesa okutawaanya opposition, kuba balina opposition mu opposition, egenda tuuka ekiseera nga nayo tekyabagasa, ng'ate nayo eri against them, kubanga ejja kulaba nga tekyalinawo nga gap ekendeeredde ddala kati n'abali nga nabo beetaasa bwetaasa. Kati nge politics ow'okuzannyira wano nti bampuuga bajje babuzeebuze takyakola, wabula kakati byetaagisa oba oliawo omundu, byetaagisa amagye kuva Sudan, kuva Kenya, kuva Rwanda, kuva Congo okusobola okuteeka okuddamu ate okuwamba, kwe baba bajja kulowooza nti bagenda kuddamu kuwamba ate already nga nabo bali divided, oba oliawo nti interests za Rwanda ze bajjirako nti musooke mutuyambe wano naffe tugende tubayambe eri ziyinza okuba zaakyuka we tuli essaawa eno okusinziira ku pace ebintu kwe bikola ki kwe bitambulira. Naye sigenda kusukkawo nnyo wano muganda wange, tusisinkane mu mboozi zaffe eziddako wano ku Uganda At-Large nga bulijjo. Mukama Katonda akuume.